ezo kujayo mwami Abitex mu kamera edo kumufunira police bond obo kumufunira okumufunira koti bail na yetu chalinze police egambe chano unyeleza na yetu wa complain izo na kule gulo lwachi baisa Abitex nga echana wabala ni wabalike bali chine chintu yabade disaster wewe zete manya muzira bine bintu bali belawo mu Bungereza mu kisawe kya Wembley mu kisawe kya Liverpool abantu bafa bangi mu US abantu bafa mu Spain abantu bafa. So what we need kuteka we nkola mitigation kuteka we nkola esobolo okujawo bine bizibu okudamu okubeerawo oba obutabeerawo enkola jitulina okuteekawo yeno nti abaana baba banasanyuka babeere n'ekifo kyabwe basanyukira wabbali nga kyo kyabaana kids park nga walaba resort beach Entebbe erina kids park erina n'ekikomera omuntu omukulu tagendayo babeera abaana bato balina ne pulu ey'abaana. So twetaaga tukole kids park nga eri exclusive for children ate ne kids park eyoleka emiryango egifulumyamu abantu singa wabeerawo obuzibu. Naye ffe kitwadde tufaako mukwano gwaffe Abitex president waffe waba promoter wewaawo wabaddewo obulagajjavu naye si yenyini kifo nini kifo yasibyewo yaleese kufulu ezitamenya bazadde baita solex nazirabye kufulu ziri neewuunya ng'olinga ngaasibye ekkomera kufulu geti nnya nga zonna nsibe geti emu nga yenzigule olina abantu emitwalo ebiri mu kifo. It was a disaster. It was very, very bad. So to sub government ebere ya kisa eri Abitex n'abo balala bonna omuntu avunaanyizibwa mwennyini owekifo balabe engeri gya compensatingamu famire z'abantu.